bana banza sana. Aha, emiranga. Emiranga egiwulirwa ng'omuntu afudde. Era kuliko n'olugero olugamba nti nno Ssebakisa mulwadde. Olugero lugamba nti Ssebakisa mulwadde. Enkooko ze zimubika. Bw'obanga mutuufu walwaza naye n'ototubuulira tetusobola kumanya, naye bw'afa wakutukira mu nju yo tugenda okuwulira ekifuuluka ebyo gyemiranga gino enkooko. Mutema enkooko, kuyita okutema enkooko. Okutema basobola okubuuza ng'ekisooka bayizawe okutema enkooko kye ki? Olina okuba nga amakulu ogamanyi okutema enkooko kuba nnyonyolye wano. Tuwulira emiranga nga mutema enkooko nga tumanya kitegeeza abadde n'omulwadde. Okukaaba okumuntu kakuse kyebiyita okutema enkooko oba enkooko. Emiranga egyo era tugiyita embuuba. Emiranga egyo era gye tuyita embuuba. Embuuba wezitegere embuuba z'enkooko tewali njawulo. N'enkooko enkooko wezitegere emiranga egyo ebiwoobe byogamba ebiwoobe okukaaba okulimu entiisa yebiwoobe okukaaba okulimu entiisa batemaka kuba ebiwoobe bakaaba era biwoobe ekaaba erimu entiisa biwoobe. Okwaziirana kwe kukaaba ng'omuntu yeesansabaga nga yeesansabaga kufa buli muntu akabouwe ekaaba eyo kwebakapera ogenda nako wafudde muntu owulira nako bantu bakabanga bakiiza kubanga enkaaba ebayanjawulo byonaakubabiwoobe amaloboozi agoogega tutawamu kuyita biwoobe. Amaloboozi ag'enkaaba eyo erimu ensisi ge tuyita ebiwoobe. N'olwekyo ekigambo kino kiva mu kikolwa okuwooba. Abawooba baba bakaaba naye mu nkaaba ez'enjawulo buli muntu wadde mu kukaaba mu ngeri ye. Yaye, uwi, ayi, uwi, amuse, atweseewo nnyabo, agitegedde ensembe bino biwooba abaali mu kuwooba. Bwe biyita omuntu awooba bwe wabba ekigambo ebiwoobe. Kakati ebiwoobe omanyi oyagala akapeera